Tubalamusizza nnyo ne tubeebaza okulaba omukutu guno. Tubajjukiza nti gwogera ku nsonga za ttaka, naye bwe twogera ku ttaka tutegeeza oyo alina ekyapa, ate bwe tuba twogera ku bibanja kitegeeza omuntu aba n'endagaano. Tulina abantu bangi nnyo batudde ku ttaka lya Kabaka, naye bwe baba boogera mu mbeera eza bulijjo oba n'obuguzi nga baagala okukola obuguzi oba okuwanyisa obwannannyini, oli omusanga awandiise nti nze Hillary okuva mu BBS nguzizza Gambo B, ettaka lyange lisangibwa e Busaabala. Kumbe ettaka lyayogerako lya Kabaka. Bulijjo tubagamba nti Kabaka alina ettaka, muyina ebibanja. N'omuntu yenna yenna mu nsi bw'oba olina ndagaano, manya oba agreements muboliwa naffe ab'olunyanyimbe, kitegeeza gwe olina kibanja. Ku kibanja ekyo kitudde ewa nannyini ttaka oyo alina ekyapa. Buvunaanyizibwa bwo gwe ow'ekibanja okumanya obuvunaanyizibwa nti nze ow'ekibanja nkola ki. Ekisooka olina okumanyibwa nannyini ttaka, ekyokubiri olina okuwa busuulu. Busuulu twabagamba ali mu tteeka, singa weebalama oba ogaana okuwa busuulu, ekyo nno kye kimu ekiyinza okugobya ku ttaka lyo. Kebera mu biwandiiko by'olina ewuwo, olinamu endagaano kwe wagulira oba kwe wafunira, naye olinamu kopi ya busuulu oba olinamu tiketi ya busuulu eva ewa nannyini ttaka. Oba togirina nno munnange weetereeze, kubanga etteeka liyinza okukunona. Abamu twewogoma ku ky'obutamanya, naye obutamanya wano mu Uganda tebukuggyaako musango. Situka leero, lekeraawo okwenenya, genda onoonye nannyini ttaka omuwe busuulu otaase ekibanja kyo. Busuulu kye kibanja. Ssaabasajja Kabaka awangaale, mwebale tulaba.